gwaffe agoberera omuzannyo gwaffe guno ogwa Rita we bali kubanga otambula naffe wabula wiiki ewedde twakulaga nga maama wa Jona afudde wabula nga muganda we waali twebuuza ekyatta maama wa Jona tetunnaba kukitegeera amangu ago. Maama wa Jona okufa kwe kwali kuwedde maama kati aliwo wabula yagenda mu maaso mu bwangu obw'ekitalo n'abuulizaawo omukyala nti ave mu by'okwekubagiza ate Jona amuwa ebintu bya muganda we bye yali yamupulaningira okuba nti amuwa okuva eri Jona. Anti kati badde njagala ku bintu bya muganda wange. Mama naawe. Mama naawe olimba. Ate mama bimbishi. Mama sina kyenni. Namugenze nti tanaba nakutukako nsingwadde n'okuvunda. Owange. Omanyi bbanga kiri akutukirako ensingo oba lyavundirako. Nyinza obutamanya naye artist kemezi gireke gitambule tambule. Gitambule nga giragawa. Owange. Opimye emeka gye mba nsinziirako okugumiikiriza. Nze sijja kubeera wa. Kankubuulire. Ndya bulungi. Engoye ziizino omutabani angule naye nze njagala kugenda. Kati wano twagala tukulage omulugube oguli ku bintu bya Jona. Naye ddala abalina omulugube guno ku bintu bya Jona be batuufu twagala tukuzeeyo katono emabega obulamu bwa Jona gye buzze nga butambulamu ne maama we engeri gye bazze nga batambulamu okutuuka mu kaseera wafiiridde. Ate maama aliwo essaawa zino ddala byakola bye bituufu oba. Chicho otegeeza wenda kanne kukutirizaako nyini ndowooza nti omwana akyali muto maama we yakafa omwana ali mu nnaku kati chicho otegeeza nti maama we yakafa leka naawe biki byolaga abaana abato nga nyokola ebintu byo nga abaana bakyali wano kati gwokuŋŋanya enfuuso ng'oleeta ng'oteeka nosenga ndera ama Betina kola muganda uno mu kisenge omulage gyagenda okusula taata mpozi ogambye muganda wange eyo ni muganda we dagwe mugenda okuzanyanga naye gwe nawe bw'oba olaba oyo asobola okubeera muganda wo kale naye goberera munno akulage gy'ogenda okusula mu kisenge. Jona ng'amaze okuweebwa maka ago okubeeramu yatandika okutulugunyizibwa nga omwana era ddala atali muzaale wa waka. Mwana ku kyenda kyange toddangamu okumumanyiira taafulu mulabe omukozi eki anyiza mu bintu tumba gwe kati olwaleero ogenda kumanya nti maama we yafa maama we yakola ki yafa kakati dda wano bwosi genda kusiba weti akandooya ate ogenda kubyoza owulidde onoddamu n'omukwatako onoddamu ddamu ate nkabuuza tekaddamu nedda kalabe kekangabiriza nyini oddangamu ono omwana tagambwako ye mwana owa wano ebyo byofufunyaze emimwa ng'ogamba nti oli musika wa wano nkubuulira ngenda kukuzingako nkutwale kukasukewa maama oti yafa tewamuziika. Okusoma kwa Jona maama we yakulinnyamu eggere era n'amulemesa okusoma. Jona waali teyasoma. n'osoma otya tojja kunsinga ate ngamba gwe lwaki tunesonyiwa n'ensoma n'osoma otya tojja kunsinga mu wiiki osoma ennaku 2 endala kulima kati onafukadde otya pairoti kati anti bikukwatako bikulema genda kupoota olikunze tegukyemayinda. Yagenda mu maaso n'okumukaabya amaziga ng'amutulugunya era nga bw'amulangira nnyina okuba nti yali mwezi n'asobola okwenda kuba n'afa era kye kimu ku byamutta wabula kati ye tajja kukkiriza mwana wa malaaya kubeera mu maka ge nga yeebakiriza bwebakiriza nga talina mirimu gy'akola. Kati obadde kati olinze eki okimanyi ebintu byonse nina amazzi wagasombye pipa ejjudde nina enkuwa eziri kati nno yanguwa bumale okuziba woze nti siigenda mu kibira kubanga obudde buzibi onondaba yanguwa nsange nga tekinnaba omulodi ali mu leesu yeezinze kati omwana wange bw'anaakomawo n'ebikkaki. Wabula taata wa Jona yagumyanga Jona okumugamba nti mwana wange guma
nti amaka gano gago era gwe musika wange. Jona ekintu kye yakwata obulungi era yamukuutiranga okubeera omuntu mulamu agondera abantu, omuntu ne bwamuyisa obubi tagezangako ye okumunyiigira, era nga ekintu kye yasinganga ennyo okumugamba nti totta kibe nga tonna kikenenya ndusu. Oŋŋamba nkuzze mu kyalo amaka ago gano oba ogasuddewo. Okiwulira? Kyolina okumanya ekyokubiri gwe musika wange. Sirina maama omulala gye ngenda kukutwala. Wabula ono maama gwe nkola ki? Gwe nnina yekka. Era woolina okubeera ge maka gange amakulu ate age maka ago amaki? Wano wawo. Betina kyangu mukwano kyekikunjagaza gwe nkuyita owulira mangu naye kali aka ke batusombera wano ngwe kyempisa okugamba nti akaakaana kitaawo ke yaleeta togeza okeriranya n'essaawa n'eki. Lwaki mama? Akaakaana bakaleeta wano katwale ebintu byaffe. Jjukira gw'obadde omwana wekka mu taatawo nga bino byonna keba ennyumba kaliberi n'ettaka kakibe kiki buli kimu kyonna kyonna eky'obugagga kye tuyina nga kigenda kuba kikyo. Naye kati ebyowuli abagamba nti ke kagenda okuba akasika ka taata wammwe kiba kitegeeza gwe tosigaza kantu konna. Mu budde we bwetooloola taata wa Jona ebyembi yafa, ddala Jona yasigala ku ki? Wabula ng'emyaka gyetoolodde Jona yakula n'atandika okuba bulooka era ne bafuna pulaani ne mukwano gwe baali bakuba bulooka ey'okugenda okutandika okusuubula nga Tails mu Kampala, wabula nga tebalinaawo ssente. Jona kye yagamba nti asobola okugenda ewa bba wa muganda we n'amuwola ssente. Nsobola okugenda n'enjogerako naye nendaba ayinza okumpa ssente, ayinza okwogerako n'omwami ayinza okumpa ssente. Okakasa? Mukoddomi wange kimanyi ayinza okumpa ssente. Naye kiba kirungi. Omanyi? Leeta katulisota akasemba. Katulisota akasemba. Tugenze gaggawala tugenda kati mu Tails. Okakasa? Bagenda twogerako abagagga ba Tails. Ebyembi maama teyakkiriziganya na mukoddomi wa Jona kumuwola ssente olw'okuba yali tamwagaliza era yamwogerako ebintu bingi nnyo okulaba nga Jona tebamuwa ssente. Saakugambye kati azze kunona ssente wamma nkubuulira munnaye oyo omwana tomweriranyanga temugeza ne mumuwa ssente ezo mufere muyaye buli kazaakabe kakuŋŋaaniddeko oli omwana. Saakugambye wano mama taata liiti oba olina muwe Njagala muwe munnaye oli mukoddomi wange. bw'oba omuwa ssente ezo akusingidde ki? ekyo kyewandiyogedde tomuwa nga talina kyakusingidde geza n'akaaba obwavu ayina ennyumba gyezimba ku kibanja kyabasooka otusingira mulyoke muwa obukadde obwo obubiri. Ye Jona yagenda n'annyonnyola mukyala we eyaliwo mu kaseera ako bambi nga tannafa, n'amunnyonnyola nti bateekwa okuba nga beewola ssente basobole okugenda mu maaso n'okukulaakulana. Oba ettaka lyaffe lino tinsobola okulisinga ne mumukolera endagaano nti musingidde wano nampa ssente nengenda nkola nga muddiza ssente ze nga mpanju yaffe nga tuwa ttaka lyaffe ye ate tugenda bimuwa tugenda nedda si mubbi oli yakola ssente ze nno nnyabo anti kiri bwe kiti taagala gitwala naye kyayagala kulaba nti ddala ssente n'azimuddiza kugamba ye nga kyagamba ampa ssente tatugobaawo tusigalawo nga tubeerawo nga bwe tumusasula bwe tumala omusasula ssente ze ngeri endagaano gye tukoze ng'agituwa nga tugiyuza nti tuba tumusasula tusigala tubeerawo naye nga si waffe wawe waba waffe baffe tuba tubeerawo waba wawe kale waba wawe naye nga tubeerawo tajja tugobawo paka nga tumusasudde ssente ze ng'atuddiza ndagaano yaffe ng'ebyo bigwa maama munange neeyanziza kangende kale Jona yagenda ssente ne bazimuwa era bwe yadda yasalawo okusanyukamuuko ne mukyala we ne bakuba
ne mukayimalaga akatuyimbe munnange tunyenye ku gali benjole bwe tunalaba ku sente nja kwagala ozitoolako kulabirire sente zirina muwadde ekipapula era kusuubula nasanga ni kororo na musikana kamuyizani yeyo chenachomusa solo kufuna baby abawana bangi musi abaita manutini ngawe mbalaba ebintu byabe bibuzabuzana ebinowobonyize ufana na malaike yalunziwa waliwo netensaba okubuuza olabiko kikwekambulira oba taatawo yali mulangira sikini yeyawuka ku ndala abawala obasinga nabo bakyogera animubira kale kati bekyama. oluvannyuma enkeera jona yayingira ekibuga kye yali tamanyiddeeko ddala yadde nawaawa agenda kutandikira kusuubula n'ayingira ate okugenda okusuubula teruzi munne ze yali amugambye wabula okukoowu bwe yaliko olw'okuba yali anoonya ebintu nga tabitegeera wawe biri yasalawo okwebaka ku street esente ne bazimubbako. Maama wa Jona yagambirawo mukoddomi we nti genda okwate ennyumba ya Jona ogimugyeko nakulabula dda nti omwana oyo mubbi tewampuliriza genda omugyeko ennyumba gye yakusingira olw'okuba gye yateekayo ng'atwala ssente tasobodde kuzizza. twogera ku ssente omwana ono ze yatwala nga bbanga lyaggwayo kati muyisaamu ne sabbiiti 2 namba. oli muntu waffe tetulema kusika mugwate munne tumuteeke ku bunkenke ebbanga litumuwadde erya wiikisi 2 tugira tumugumiikirizaako ajja zireeta ssente tuleme musa ku nninga. Ekyo kituufu kyo taata naye lwakuba mulaika omwana oli kyemumanyiza mutegeera nze namukuzanga bwe mukimanyi mumanyi bulungi naye nga nja bikwata mpola mpola ajja kuzisasula. Omuko mu bulumi obw'ekitalo yali takyagala kikola buli akikola olwa maama n'agoba Jona mu nju n'asalawo amutwale ewuwe babeere naye wabula ate ye maama kyatakkiriziganya nakyo kubeera na Jona waka wa mukoddomi we n'asalawo abateeke mu kayumba akaalinga kakuumirwamu embuzi. Tusiimye maama tweyanzisa. Tugenda kubeera ndi tujja kubeera bulungi beera mulimu tujja kukira tuyogera bwotyo olingangandenya nti nze nakyagala nange saakyagala sente banzibako nzibe naye poliisi nagigamba poliisi ejja kutuyamba kwati balina bakutunoonya baga bajja kubanoonya ababirije guma nja kukolerera guma nja kukolerera leka nombosungu. Wabula nga obudde bwetoolodde Jona yasalawo ategeeze mukyala we nti agenda mu kibuga kunoonya ssente ate akomewo alabire famire ye ng'omusajja. Siimeko busiimi nkwegayiridde kkiriza ekyokubiri n'ekyo tekiriko okukkiriza obagana kuba omwana waffe oli abadde atuyamba buyambi. Ekirala ekizibu kyendabawo nti ngenda kubalekako wano era omwana ennaamala omuleeta ngenda kukuleka wano. Kati omulekeraani ate gwe buuli ne mwannyinaze waali nze nkola eki ku mbeera ya wano nga bw'ogiraba oŋŋambe nti nogenda nakuleeta omwana omugatte wano nga nange kennyini ndi wano banne tulinga be baanaaza bonaabona. ate bonaabona gyali kola bwoti tubeerewo ffenna mu mbeera zaffe toleeta mbeera yakwoza mbukoleete wano omwana omuteeke wano gwokwate kuba ogenda olagawa
Esi yatuganirira dda yatuganirira. Buli kyanga tubeerawo tetukola. Tetukola ize tukola ziriwa. Okuleka bulinaku okweyongera okubonaabona. Jona ng'afunye ssente ate nga akulaakulanye yasalawo okuleeta famire ye ne omwana wa muganda we omuwala batandika okubeera naye ne babeera mu maka ag'ebbeeyi era nga bali mu bulamu obweyagazza nga bw'obalaba. Okusasa walinga nini dali fetu sauce. Naye kati gwe mami nze kwe tukwate ate gwe nawe ubiri. Oluvannyuma Jona yasalawo okuwasa mukyala we n'agamba nti kamukube empeta ate babeere mu bufumbo obutuufu. Era kino tekyalobera maama kukyankalanya mbaga na kugamba abantu kutandika kubateekako bigambo binene nnyo na kubavuma omugole bambi n'amukaabya ne ku mukolo gwe ogw'embaga. Mama, chikoze. Osekachi. Osekachi mama. Chichotegeza. Chiche chabalesa omukono mbife biringa bine byakisiru. Mama kiriwe. Jona sitegeza. Nole. Mama. Tonsala kirimi. Bagenda tuulira mama. Kino kifo ky'amaanyi nnyo ekifo kya kitiibwa kikiwogganira mu nsaba busaba. Ebyebitiibwa abinoonyaamu ki? Tetulina kyalo. Mama nkwegayiridde. Nakugamba nze nina okusalira ku nkwatagana n'omukolo n'oddira bano ne bakufunoonyeza ekifo. Mama kituufu naye nsonyiwa mama. Jona dda mu bwongo obwo. N'oleka mu kyalo ab'ekyalo batulabeko. Omanyi ekitegeeza wali kimbadde kati singa nguddeyo lyessanyu lyo obadde oyagala osimbe kundaba kumbagayo nzeefe kati laba noono mbadde yegwe yabifuna kati abyeyingizaamu ogwekitiibwa waliwo ekisinga ekyalo kyammwe ekyalo kyammwe kyekisinga okuba ekyekitiibwa kituufu oli mutuufu nnyo ate notunuulira oli oyo yeyakusirwaza yakuteeka mu ccupa era yakuleeseeyo gwe waleese omwana wange eno ebyembi akaseera katuuka mukyala wa Jona n'afa wabula maama n'atandika okumukaka okuwasa omukyala omulala Jona akyatakkiriziganya nakyo. Kati waliwo akabaawula wakatiibwa naye mama ndeka tulowooza yinza okuleka yonna kyolaga yonna yatolowooza nakuleka yonna kikitowulira yonna tukira toyinayo nnyoko omulala munsi twetwine mamawo ze nnyoko kati wogezako okutambuliriza simanyi kino kyoba oliko. Yonna kukaka empuliriza lindako kiki kyowaliko olwo Jona yantabula Jona pressure bwe yamujjula ennyingi ya maama ng'amugamba okuwasiza mu nnyumba ng'amutaddemu n'ekigambo ekiga nti n'omwana Robert bw'alina alabika si we. Jona yasalawo okutunda amaka ago agende mu maka amalala maama asobole okuba nga amuviira addeyo mu kyalo ekitaasoboka maama yamugoberera. Yati wali ono taata w'omugenzi era bul'omutunako bweti ng'azijjukira bazibu banaye omwana yafaanana kitaawo n'amumalayo tuyinza
omusikawo kati omusikawo omuleke mu bbanga nikutunza ennyumba kyona kisoboka nakusoboka naawe n'omulundi n'ogumu maama ekintu nze mu nyumba si ebyo byagamba mbu Robert mwana wange oba si mwana wange naye kyagala okuntuuza ennyumba eyo buli lwenyingira mu kisenge ndaba mukyala wange buli lwenzija mu ddiiro ndaba mukyala wange buli lwentuula ndaba bye yalinga akola buli kaseera bimmazeeko emirembe bindi ku bwongo kuno kati kyobadde kikulemye naye Robert si yantuuza ennyumba wabula sikyayagala kugibeera mu lwenjiyingiramu enzijjukiza mukyala wange kyekigenda okugintuuza era yo ngenda givaana jona totunda nyumba tubeere wano tuwase omukyala omulala abeerewo ajja kunaazaako ennaku eri owulira byoddamu maama jona tosooka genda abamu ku bakozi ba hotelo Jona gye yali afunye nga gye yafuna ku kibuga akusobola okubeera mu bulamu obulungi batandika okuloopera Jona emize maama gy'abayisaamu nga bw'aba alabye talina gwawa kitiibwa ne maneja waffe yennyini nze mbaddewo wano nga hoteri eno etandika kuvanga lumu ng'okola nga ndaba era nakugamba nze okuva wano nga hoteri emaze kugwa kye sigenda kukkiriza hoteri eno kugwa mukama wange kyenkusaba onnyambe oyogereko ne mukadde oyo olabe ng'otereeza embeera eri wano naye hoteri egenda omulimu gugenda kuggwawo tetulina we tugenda kulya kimanye nti ffe tukola tetuganye tukola mwako ke twagala okufunayo akatono naye ate ekinene era kidda gye muli ffe tukola kubanze bwe sibeerawo naawe togenda kufuna era wano Jona yasalawo ayogereko ne maama we ku ngeri gye bayisaamu abakozi naye maama ekintu ky'ataawuliriza ye kye yatwala obubi ennyo nange nga kwendi sikyengezaako okugamba kati maama gwe neetebereza ebintu bingi nnyo ebibadde mu mikono gyo maama ne bifeiringa ne bivaawo wano muzeeyi yakulekera ettaka n'akulekera ekyapa n'akulekera ennyumba nabyo n'otuuka n'obitunda ne tulowooza nti olina kyogenda okukolamu tutandikire okwo maama nakyo tewena kye wakola kati ngezaako okulaga nti abakozi nawe bwe wali ofunye sinaba komawo yongerako kiki maama otandise n'okunzijukiza base nkwegayiridde nsonyiwa nkwegayiridde maama nsonyiwa kikunyiziza maama oyogedde n'omalayo Jona nkwegayiridde nayesebuka nkubuulire obega mangu n'otuuka ku bbiririvu olaba otuuka okunkuma amagufa g'amaze tekampa sigala n'abakozi basigala n'abakozi wabula maama olw'obutasiima bwe Jona bwe yatunda ennyumba n'abatwala mu nnyumba ye gye yawulira nti wanaawulirira emirembe agambe nti kanzireyo ku zero wabula maama ye teyakyagala era kyamunyiiza nnyo okuba nga bamujja mu nnyumba amatiri bonna ne bamuleeta mu nnyumba gye yali tasuubira kuba nti Jona asobola okugibeeramu siisira ali mu kuwoza tinno ki jjajja kano kasiisira kuggwe okusinziira eddala lye tubaddeko okitegera ennyumba gye tubaddemu okugivaamu ate okujja eno naye jjajja beerako feya kojja olaba twese naye n'enju nayo nnungi siimako ekintu kyakoze okusinga omuntu omulala asobola okutwala mu kale akayumba akabi eno enju nnungi jjajja siimako oyagala nnyo ebintu by'okuyomba mumbejja siganye ennyumba nnungi singa satuukako mweri naye ke namala ogituukamu sikyabeeramu eno kati oba ayagala oba tayagala oba agisigalamu yeko baakola kizadde mwangulira endala maama era ye nga embeera ze bwe ziri abakozi yadde omuntu yenna gw'alaba ku nsi kuno tamuwa kitiibwa ne boyfriend wa muzzukulu we naye yalinga tamulabawo buli kadde nga amukyojja era baatuuka n'okwekwata amataayi ekintu ekitaalabika bulungi mu maaso g'abantu bulira negwe abeere naye tomuwulira bwawunya omanye kalalume jjajja onaye kuba obwobuli obusinga obulungi obwa rose pixie obu Rita andi jjajja njagala leero lwe luba lusembayo okugaana omuvubuka ono mu basajja bonna bonna abali ku munsi n'obulungi bwe buno bwonna n'olaba ng'ono gw'olina okgenda naye jjajja yalina omukwano nze gwe njagala ate jjajja olaba tuli ku hoteri talina kuyomberawo oswaza hoteri ya kojja okitegedde tuli ku hoteri basanga nga oli kuyomba nga bw'okitegedde kati olina kuleetawo bayaaye kati mbuulira abantu abali muno bonna bwe banatuuka abantu bajjudde eri mu masawuna muki nga balengera ozenoono wano tibamuyite mu bitasumula emipiira gy'abantu jjajja mbadde nze kumulaga hoteri ya kojja ate nnungi njagala agirabe akole afune ssente naye azimbe nga hoteri ya kojja gwe bw'oba omulaba omwo mu nviiri musobola okuyitamu endowooza yonna eyinza okuzimba ebintu ebiringa bino
Kati gwe muvubuka. Gwe mbuulira olwaleero. Okuva na leero siddamu kulaba ne muzukulu wange. Oti. Owulira towulira. Owulira towulira nkugambye oti. Ate jjajja nsikemu ntya nga ddogo wange muleka wano. Ono demu wange naawe simuleka. Nsikamu naye. Byoyogera oli mu bwongo obwo? Jjajja nsazeeko ne demu wange wano. Kugambye mubbi. Fuluma. Jjajja nedda jjajja togenda kunkubira musajja. Mumbejja vaa olita. Jjajja ava ku rasta naawe. Ojja kuyuza engoye zange. Jjajja tolina gy'olaga. Ebanga ya mutabani wange. Otegeera ekyo tegeera. Owulira towulira. Olunaku olwaleero tugenda kubanga tukukomya wano nga tukulaga obulamu bwa maama omugenzi ne Jona ate era wiiki ejja bwe tujja kubanga tutandikira.